ekali mwezi mulamba ngababinkana ebibuzo ngabibalumba ngobusala watalingabo jebina gwira ngali no mutwo gukize kubanne akulise ne chapa chetaka byonna ku Lugonvu's show oliokola bensi tano Seduge, obanna duge wa 22 mugumu, wa kusitukira mu chapa chetaka kiramba. Olwo mutwogo bulijogo nyoma, gukufule Land Road. Seduge, 22 mugumu. Seduge wa 22 mugumu, ku Lugonvu's show, chapa chetaka. Oh yes, nkuwa nibiza ni nkuba zo kubangu tuwega seko na kuruwariro Ena kusu mwezi 15 na kuruwa kusatu omwezi guantemu desembo Mwe kuminebili omwaka bili abili mugumu Tutambudefe na museduge wa bili abili mugumu Lugonvu's show Tuga manjibi ya luo wiki wende ni bivadeo wiki eno Oruwariro kwe kujula okumanyani analia Aniagendo kuma kunjoche alime kufuna kumfumbe Zese ntongo Frederick Lugonvu njagelo kuwewa za mwina batu labana batu ulirisa Timu weri kabiriti njagala mukasera kano kusoko kende wa mbabari mariseri ababyokulya abalunji emirimo okubanga twongera okunyonyoka nokutanya ensonga nga bwezitambudde mu wiiki esooka ne wiiki gye tulimu kulwalera. Okay, nange nyongera okwanirizaako omulabi waffe ku Lugonvu's show tutuno museduke wa 22 mugumu nate twamazeeko omutendera ogwasoose kakati twagala okulabika nti leero tusunsula mbali wa boolekedde ku mutendera ogwokubiri jjukira nti balina kubeera 10 naye nga waliwo badde wayitawo omwomu gwe musanvu kati abasatu be baliwo abeegasse ku musanvu olwo ate balyoke bakwatagane babiri babiri tulabe omutendera ogunaddako nagwo bwe gunaabeera naye nga tukwaniriza nnyo bale kubanga otambudde naffe okuva we twatandika obadde mulabi mulungi era tukyakwenyumirizaamu sigala ku Lugonvu's show ekyaleeta ebirungi bingi yeyoka YouTube channel mu YouTube channel zonazo zolaba erike ebintu ebiri developmental nga bintu bya kitegevu bintu bikusanyusa atenga boyiga ateno sigalanga obako nekyo wangula kakati omwangu sijukira tina agenda twala chapa chataka ekyo kyanja ulo nnyo obo buwanguzi bunene nnyo twebaza ba sponsor baffe abasodo kupanga batu kujirira nibateka mu amanyi natukogera nga tuine endasi Lugonvu property consultants baina poloti enunje enteke kwa bulungi mu estate yezenja ulo kulabika nti nno totata agana na chicho na jukira nti estate zawe zilimu amazi zilimu amasanyalazi poloti eyo jogeno kubanga ofuna mu Lugonvu property consultant yetali kombo janyi kubanga chapa cho ogenda nacho ngo chupie nkwa waboti nogenda okitereka weweka kaso bulungi baga mati bosasula bitundu ansambu kubuli chikomi oja kubanga okoza poloti awatali kutataganya kona oluvanyuma no malayo lungala estate poloti mwezi ya 5 ku 10 osasula milioni 10 songa ate katende estate ku rugudo lwe Masaka steel oja kubanga osasula milioni 18 5 ku 10 osobola kubanga otwala polotiyo okumanya bisingawo osobola kubanga okuba ku simu Bono banga tokubye simu oja kubanga oyitayo wali ku Hamta waze Makerere omaliro gwa kusatu ogament nzise okulabika nti funa poloti mpone nange obupangisa bono we bantu wa poloti okulabika nti no omuntu ajitwala nga yachapa nga amaze okuwangula Yes, ne government wengo jino hadi weya webali Kubango marizo kubango funa ploto ye weta go kumanya wakendo kubango gure bizimbi Siwa gena murengo jino hadi weya Baga mantuwaini ente kateko utandika no mwezo wakatu nye januari Bagenda kubanga bakulao account yedi mwena Baga mantinja gala kutere kampola mpola kasente kangewe kawira ngansobolo kuzimba Genda murengo jino hadi weya ebintu ya wabiri original Atinga baga mantuwa gure ebintu mbunji Bagenda kubanga bakuwa emoto ke kutambuzo kutu sapaka kusaiti Ne babi kuyira Oba ina sementi, ba ina mabati, mitaye mgansululu, miko, mwiziwiru, balo, mapipa Buliche wetaga, genda murwengo jeno hardware Eraba gama ntombala gobe guli nti, buliche wetaga Bumala kupa murwengo jeno hardware Wetaga bagenda okuzi mbile nyumba maridadi, gari kuole Kajiba genda kupa planning yetu nude wantu watufu Sibia binonotunulile nyumba anga chiringechi yumba yumba Genda mfocus construction Bakuteka teko kupa kuplan Nibala wa poloti yo, nibala meta kari obuzito wario, buso bolo kutulako karina, obate buso bola. Singo ya gala karina, obuzito weta kari unamanyiga yo, liso bola kubanga duwa nilireme ya lireme kap. Ye focus construction, bazimbe nyumbo kufa kuzitandikiru wako, baka kuziri za kedi zigamure nge janoru echo, tuga mantipe kwati. Bovamu focus construction, goma zo kubanga ufinye taka, normali zo kubanga ozimba, echida kukubera kuwasa, na yechi wuze chiri wanti, okuwasa nyake ndo kutekira tekira.
emikolo vibes ceremonial event sabonno bo bekwata kusobola kubanga bakutekera tekero mukologo omazo planning omukologo otegedde jaguna abera obajyo no yagalo bibakwase bakulondere venue we bayambaga bakulondere ba service providers abalunji otajja kubanga wejjo vibes ceremonial events bakwase omukologo nebo jabu zinge bisigaddo byekoledde kono bagamba nti njagala abafumbi abalunji netaga abatimbi abalunji netaga ebyuma ebinajjayo sound nga tevumbere mpane we bayatonye kulongo budde bwasuze bunyogoga nga sound ye vibe runji nyo boogezi ba ku mikolo abatagenda kutta mikolo jukira nti omwogezi kitundu kinene nnyo ku mukolo saagala anatta mukolo gwo we kwate vibe ceremonial events buli kimu kitambule bulungi nnyo hamtawaze makerere omwaliro gwa kusaka onoba omaze okuveeyo butereva wakote ko kuteekawo ku binyonyi ebitakula takula zimbe ebiyumba osobola okubanga okyusa obulamu amajiga vaawo bwoba oyagala okulunda enkoko eza fenansi baziyita ba lubwama local poultry breeders balina breeds zonna ez'enkoko ezo osobola okubanga ozirunda bulungi bakubuulira endabirira yaazo n'otalunda buli bugenda kunduga ng'obwetakulira ng'edda eri ewaffe mu kyalo kati zino bakubuulira ennunda gy'ogenda ozirunda nga za fenansi naye ate mu nnunda ey'omulembe ne zitalwala ne zitakufaako n'oba ng'ate ofunamu kinene nnyo be bannaffe abalubwama local poultry breeders bwe tumaliriza ng'ovudde kuba abalubwama local poultry breeders ng'omaze byenna weetaaga okubanga munnange ate ogamba nti twetaaga okuwummula ku kanje kuzange sente w'omwogiridde kuba nange sente gy'okola n'otalyako teyala sooka ogende okyakalemu okwenza okuba ng'ova wabweru ng'obadde kukyeye ebbanga ddene oyinza okuba ng'oli mu uganda ng'okoze emirimu ebbanga eriwera weetaaga okuwummuza ku birowoozo oluusi wavudde ku mbaga weetaaga okubako omuliro n'omwagalwa wo honeymoon oyagala kutwalako famire yo wabweru mubeere nga mubeerako mulamu obweyagaza tugamba nti wokwate bannaffe ba Malakai Ecology Malakai Ecology bw'ogenda yogenda tuuka mu kafo akayontoyonto obulungi akalimu akawo akasenyosenyo kw'ogenda otuukamu nga buli woola bolabanga ebintu bya njawulo Malakai Ecology ogenda kubasanga ekitende ku luguudo olw'entebe kasita otuukawo bwot ogenda kulaba enjawulo mu byenjawulo mu bantu abasinga okwagala okushoppinga mu supermarket abaakuwa okulamuza embabaali maliseeri naye supermarket nyingi gye batunda ebintu ng'ate byayitako dda n'olwekyo gwe ebintu obigula wa Obi's supermarket esangibwa Kawanda nga wakava ku substation ya masanyalaze eryawo nawe gye nkuzigira kubanga okutte ku luguudo lw'ebbombo we bayita Kawanda agenda ku Obi's supermarket bakwaniriza bulungi parking weeri customer care bagirina n'ebintu byabwe ebbeeyi yeyensamusamu ate nga byebyo ebiriko sigamba nti n'ebintu bye olw'okuba byayitako babikwesekwese mu masomo ogera obigweko nedda Obi's supermarket customer care na buli kimu kyonna kirungi genda oshoppinge buli kimu kitambule bulungi nnyo tuli wano olwaleero mu ngeri ey'enjawulo nga twolekera omutendera ogwokubiri mankula taba okw'omutendera tugambe lulimi kyolo mankula taba kati obo olwo Nigeria atova atova chati byakuyiiki ate manku taba oba lwamwere eswatini weswatini yani yajja wanonga izo yali aninga mu lwabakagiranga lw'ekigambo ekyogera zo yali kundi yali bango bavuwa okuveswa si Swaziland Eritrea yali mu Africa no mu baddugavu yali wawe yagye wabe ino okukyala zo yali wegana wegana zo gana soko busema na Uganda bakola bakauti on Scovia nakamya yegwajja mu abantu yegwa basigazamu fetu netta to wegana fetu kwa bibuzo gwino bawo obubonero bo waddo obubonero obutono gwa babaji ate munayo oli bwa abagudde ya muholeri kati nze chenjagalo patagezi mbuga ya Sedduge omutwegu gwe gukweyimirira gwe gusalawo nti oba osigala wano oba osenvulirawo oba otulabyeko nnyo batugamba nti tutuliira oluvannyuma lw'emyaka kumi ababiri ababe mwalabye ababiri oba ne tugamba nti otandisa okulamuza ku kyapa otandisa okusenvula waliwo obaolabanga bo bwe katali jirya bakatalijira we bali balinga bameka muwendo balinga bana balinga bana basemberera ebitwe gibadde myoji abamu bagudde omukisa guba kutenga ebibuzo bigumu abalalanga ebibuzo bigumu naye ng'emitwe myoji abalalanga ebibuzo ebibuzo ebyo byonna nga bibadde mu mutendero ogwasoose byonna bibadde n'obuzito bwe bumu oyinza okuwuliramu okwo nga katono naye nga byonna obuzito bwabyo
bubadde boyita era ogenda kukyetegereza nti abantu nga babadde babuuzibwa ebibuuzo ebifaanagana yes. Ngono bwabuuzibwa nti mpa prime minister kwe yaddira mu bigere nono bamubuuza nti mpa vice president kwe yaddira mu ate nga bonna bagira mu kiseera kyekimu kiba kitegeeza nti obuzito obwo bwe bumu era bwoba tumanyi prime minister eyaliwo n'alyokaddewo kitegeeza ne vice eyaliwo batomumanyi kitegeeza oba obuzito twakozesezza minzaani oba twakozesa minzaani nga yeeyo Carlton Scovia munayuganda gyakwagala okumanya olwaleero kyanjawulo ki ate tugenda ku ki olwaleero olwaleero tugenda kubabuulira baani ani ayimiridde ako ani ayitawo ani ayiseewo Lero tumanya abayiseewo n'abasigadde. Abali mutendero ogusooka abayiseewo. Okay. Abali mutendero ogwokubiri. Sinza abajjamu. Era naffe siffe tubajjamu. Si Rugonvu. Simba bali. Sinze. Ate nze mbaagaliza na nnyo bayira wenze njagala bonna bayitewo. Of which tekisoboka. Kakati Watuyimirira akadde kano. Okay. Bwanika John. Ya kulembedde olwokaano singa zibadde finals abadde abali ekyapa kibadde kya Wanika John n'obubonero 18 18 oyo asaana obugalo bali omusamba abayiseewo nga tewali buli gurupu yaabwe ebadde jja abadde agikulembera kati tuba arrange mu order yaabwe ani asinze obubonero bungi nga tugira wansi so Bwanika John alina obubonero ya kulembedde omusanvu ne tudda ku Bandobera Shem alina obubonero 14 Kiguli Ivan ono asibaganye ne Walugembe Andrew omulangira oli omwana omuto ow'emyaka 16 asomera ku St. Peter's Ensambia alina bonna abo ababiri Kiguli Ivan n'omulangira Walugembe Andrew balina obubonero 14 waze wao Bukenya Pasco alina obubonero 15 Mugisha Patrick alina obubonero 8 ne Mulumba Emmanuel alina obubonero 6 ne kibanga amannya ago gatusomere nti gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi mwe musanvu mwe muyiseewo Bwanika John Bandobera Shem Kiguli Ivan Walugembe Andrew Bukenya Pasco Mugisha Patrick Mulumba Emmanuel Bebo Apo bayiseo kakati we tugenze mu Uganda Cranes kibalo twagala nga tunatuwa bubonero okutubuulira baani abali mu kibalo amannya gaabwe tuyina abantu batano abali mu kibalo kuliko Kasirye Steven Ndaula Williams Kaliango Eddie Chiza Samuel ne Shamim Namazi bebali mu kibalo ne Shamimu ali mu kibalo Shamimu yavuddeyo n'akabonero kamu kati jukira nti bwe yabadde abinkana ne Kiguli Ivan Kiguli bwe yakulembedde era kyavudde abeera mu bana abakulembedde ono yabadde yafunyeyo akabonero bwe twakyusiza omusemateeka n'avaayo naako okuva mu seddumu mbuge namba nga talinaayo yadde neye kakaba n'avaayo n'akabonero kamu so kyekimuteeka mu bano abali mu kibalo kati bali 10 kakati abantu babiri bo bafulumye mbuga abagobeddwamu okumala emyaka 10 ye Muyanda Regan ne Kasolo Latif bali disqualified okumala emyaka 10 basoke betegeke n'okwongera okusoma kakati gali amannya g'otuwadde bebali mu kibalo bebakutte ebifo ebyokubiri ababadde nga oli bwakulembera n'akwata kyakubiri naye twabadde enjawulo eriwo eribweti tulinayo abantu abali mu tulinayo omuntu omu ali mu actually babiri nga bali mu kifo kyakubiri kyokka nga ate mu kifo ekisooka eriyo bebasinze obubonero kyetwasinziddeko okukola akantu ako nti tujja kumalanga gaga nti akutte ekyokubiri genda nokautu ejatandikira waddako kati kitegeeza nti aba babiri abalina obubonero obusinga n'abamu ku guno omusamba baayitawo nga bannamba emu ku luvunkana abo bosooka basikeyo bajje bagwe ku musamba twagala mbameka basatu bobootuwa kati baaba babiri batuweereza eno tugatte ku musamba tuweze omwe
tulina Kasirye Steven wabumekoyo ya kulembede nobonero mwenda okay tulina Ndaula Williams wa kubiri nobonero mukaga okay kaga Kaliango Eddie na yeye jerede nobonero buna ne tuweza abantu 10 yes be abantu 10 bwechibanga kiri bwechityo nga tulina abantu 10 kitegeza abaddako wansi Samu Chiza Samuel ne Shamim Namazi abaina bali wabweru Shamim Namazi wozi aino kuba oku finals kubanga aine kirabo kye kubanga aine birabo bye bya ino genda nabyo yes kakati abantu bali 10 olwalero lwa kusatu tutandika lwa tudda munja ku lwokuna no lwokutano abantu 10 tubagala mu miteke emeka 5 emiteke 5 mu miteke 5 tuleta abantu bameka babiri babiri eyo knock out bakuzikirizawo bakuzikirizawo twagala kati atya omwomo omwomo mwe twagala ko mu ku bantu 10 bajja sigalanga bameka 5 choka tujja kuzula anti wadde basigadde 5 mubakutte ekyo kwiro babitwazikiza ate muyinza okubanga mulimu asinze none aina ko yazikiza omulala naye tujja kujja wadde twagala kyowulira best luzo mu agatte ku 5 agate kuba 5 bawere mukaka saba aba si best loser abera chi bamwita runner up runner up kati bandi vetwali ngeri mu kyalo nga tumwita best loser kitu kisanze eno bya runner up bibye abera runner up kati wabera first runner ne second runner kale ba second runner mtu je okujja omu yes mu ba second runner abata mtu je okujjo omu tumugatte kubana abatano bawere mukaka bawere mukaka gwe banawere omukaka ekyo kijja kubera okulwa kusatu olwawe keri kati atabo banawere omukaka tukwate omukaka ogo tubagatta ababa babiri babiri mu babiri ababiri bajje mirundi esatu nga twagala kati ati omwomu tufune basatu tufune basatu bebagenda ku final bebajjo nofuna omukisa okusula kwa kumalakai ekoloji awo balyoke bawulire empewo n'okufubibwako n'okuyoyotebwa n'okubudaabudibwa malakai ekoloji ku luguudo lw'entebe ekitende wetaawo ogenda osobola okulamba onyumyaana ku kifi ky'enkoko omanye enkoko yabalubwa amagoji manyi ogitegeera oli enkoko ngoli enkoko enganda namulaba ono gye yajjaali aluli si buno obusambisambi bwe mukula wali nange zobo mukoko bwanne Oriye koko ngana kasabyo kameke obo busa obo bukoko babuyita buchiyo oyagala kulya ku boli chiyo chiyo so mumbere yo weta go kulya ku nkoko we yabaluwa maloko pote breeders atina wosobolo jeru ndira buli kasera no banga oyina kitambula kula mutambula kuti kakati nsaba pros otsomere ekumi abo betegeke era tubategeze nti mwe muliko kati ku mutendero ogudda era abo encha tugenda kwataganya era encha ku lwokuna tubetaga wano kusawa piri yes. ezo kumacha encha bakwata akalulu tufune betutandika nabo ekiro yes yes abantu 10 nja kubasaba muulize bulungi abayisemu Bwanika John John Bando Berashem Chiguli Ivan Walugembe Andrew, Bukenya Pasco, Bugisha Patrick, Murumba Emmanuel, Kasirye Steven, Ndaula Williams, Nekaliango Eddie. Betwe tagolo na kubencha kusawa bili. Basubulo kubanga bakwata akalulu. Ya. Bakwata gani tetwagala tukabakwatire nga tebaliyo. Nga tebaliyo. Bajja twekwasa. Nti bampa domu zito. Omuzito. Omuzito twagala omwerondere gwe kennyini. Mutwalagane. Kati wano we twagalira Carlton Scovia nakamya. Nga tusibula bana Uganda. Twagade yo tubawumuze mu nga bukyali kubanga wiki ebadde mpamvu. Oba akabanga kabadde kawambo kuba wiki ewedde ne wiki eno. Analysis yeri yeti ya sofa abo tunuli loko le tuata nikange na kuzomwezi mkago kutusa kuruwa lelonga 15 Museduke wabili ya bili mkumu singoli ya gama nti ochicho sobolo okumuga mba konti chino okufida dala kuba testesi okuba kutimu eri ku kamera okuba kutimu eri ku matala okuba kubasajja abali mu IT okuba kubasajja abali mu sound okuba kuba vibes abatu ambazana kuteka teka stage okuda kufe timu no nene Naye empaka zosha
zo changa bochulira era nkakasa nti tutuuse abantu obasinga okuzeetagira gwe mutendero gw'okubiri. Yeah. Ekisinza okunsanyusa nti mulimu abaana abato bangi. Omukulu mukazi na wamyaka Kulidde 24. 24 gye mpulidde. 24. Ekyo kikulagati. Bavubuka bato. Ate nze nja kusanyuka nga omwana nafuka landlord ku myaka 24. Nja kusanyuka nga nina omuntu gwe nfude landlord ku myaka nga taweze ekyo. Obanga ali ku ekyo. Ate bonna bwe kigenda okubeera. Ekitegeeza nti kirooto si kibi kino. Yes. Okulabamu abaana abato kirungi. Kiraga abantu abayaayaana. Yeah. Ate abantu omuntu ayagala okukozesa buli mukisa kye kigambo ekikulu omuntu ayagala okukozesa buli mukisa tokkirizanga mukisa kuyitako togenda kufunayo mukisa mulala. So nkakasa eri abali baagala okujja mu mpaka zino okwewandiisa okulaga obumanyi bwe balina naye n'atya kakati agenda kweraga omusajja owangudde ekyapa mu by'okusaaga. Yes. Eriyo n'abamu abalowooza nti ebintu bino eby'empaka kubanga abantu bangi baabitegekategekako dda ne babikola mu butali bwerufu ng'agamba abo baba balimba era tebajja kukola ki kati ku mulundi guno gwokka kw'okirabeko omuntu awangula ekyapa kye tukimukwase nga kamera ziraba era naawe olabe. Yes. Agenda afune buli kyeyalina okufuna ekyamugambibwa nga kamera ekulaga nga tebiriimu bintu byako nimeeni ebyo bibi obulamu bukyuke mu mwezi gumu. Yes. Yeah. Baseduge si wa mwezi gumu goka mwezi gumu nabo mwezi gumu kale ogukyusa obulamu atenga toyina kyota demo kwangu so, kwewandisa kwawadde kwabwere. Kakati kosaamu kantambule kutuusa ate bonna okusinga kyendabye bali wano Kampala Metropolitan n'abava eri mu East bakulaga nti eno balinayo ab'oluganda n'olw'ensonga eyo buwanguzi buba bw'amaanyi si kitono gwe kibalirire nti omuntu ofuna ekyapa ekya puuti ezo ataano ku kikumi okugenda kalina kirala nnyo mbabaali malise. Yes, olina obugambo bwe obusembayo ng'okuba toki mu nteekateeka eno enteekateeka eno okusookera ddala neebaza omanye ebintu byonna byonna bibeerako vision bearer. Vision bearer yalaba ekintu gye kiraga na butya bw'ayagala kitambule mu mbeera eyo tukwebaza nga ggwe nja kwebaza ngaazi n'ekyokubiri neebaza nnyo abavujjirizi bano abasobodde okuba nga batwesiga ku mulundi guno ogutandise olinaga nti eyo show nteeka okubeerako nga ndi sponsor kitegeeza nti ekyo kirungi nnyo Malakai Ecology Baluama Local Port of Leaders Rengo Geno Hardware netugenda kuba naffe aba Vibe Ceremonial Events Lugonvu Property Consultants waliwo Malakai Ecology waliwo bannaffe aba Focus Construction Company bonna nga bwe tutambudde tubasalyutinga mwebale nnyo mutulaze obuvumu kitegeeza nti omulundi oguddako aba obi supermarket tuba nga tuli wamu kitegeeza nti omulundi ogunaddako ate kijja kusimba naffe tubasuubiza okulayika nti twongeramu obukodyo n'okuyiiya buli kimu kitambule bulungi. Ok webale nnyo kaakati nzani agenda okumbuuza ndibuuza nze tewali byakumbuuza nti kyati kati nebuuze ndiki nti wava ku ki okulowooza kino nava kucho kulooza ki katu bwaje walooza tege tournament ya mupi okimanya oswaziza abakuru olwachi mpaka zino kubanga nategeza tournament yo mpira tekawe ekirabe ekiwamu lwachi gwe wasalawo kino okirwachi nasalawo ta kubanga manyenti etakaje chobugaga ekitasanawo lwachi mpaka nandikede ku machane mbagamba ntingenda ba wa capital ne manyi capital za nandigame ntingenda ba wa motoka iranza chinkwasa nyenda ku ndaba nyoko luli yali last week eri yali wiki ya ngovudde kwene wedi na yeri wali lunaku lwa mukaaga lwe nalaba bana bazanyi b'emyaka kufa bebalonda nze nsubira okuba nti nina n'abaana be nalaba nga tamanyi wadde okuvuga emmotoka nze bwe yentegeera yange nyinza okuba nti musiru. Yeah. Naye nze nzikiriza nti ettaka lisinga emmotoka abaana baba w'emmotoka ne bazizza ku mizigo oluusi nga talina kyakkola nga n'abamu tamanyi bwe bagivuga nga n'abamu esente mumanyi kirabu zaffe bwe zisamba bwe zisasula nga n'ez'amafuta zigenda mumwekubyanga tukyusemu muwe ku baana be ebisumuluzo by'amayumba era nze ekirooto kyange kulaba nga Sseduge wa 2021 Sseduge wa Lugonvu Show atuuka akaseera nga tetukyagaba byapa
Gatugabe wedde. Gatugaba chapa na nyumba. Chwedde. Nobe chonzikiriza nti. Kwa ingira buyingi. Nga ingira buyingi. Na yemba denku zango. Oyana miza bakulu. Batia. Nzareche mba denku buza sijeji. Abakulu batia. Kazo kembu dizeka uto ni changamba. Abakulu wabaliwa. Abakulu wabakuna miza. Bani. Abakulu ngabo noganti, abakulu mu myaka. Abakulu mu myaka, abakulu mbitibwa. Si bakulu mu myaka. Eh. Mbitibwa anti baya aba. Mbitibwa baya abakulu abo benjogera. Nze Fred chenjagalo kubuza. Oli musajja mugezi. Oba oli awo ne bwanditegese ngabo ganti mpaka za Buganda. Omuntu anage muwanguzi njya muwachi echapo. Lwachi wasalawo kine ekyo bwongo kye. Kyo muntu anakira kubanne. Lwachi wasalawo kino. Nzikiriza nti kiyinza okubanga kigazi kubanga kyonsubira musiki ekyo naye nzikiriza nti abantu bangi abandifuuse kye bali ndoza twali wano ku wiki eri omwami akyasinze Bwanika John Bwanika ne mubuuza lwaki tewafuna ku government abantu bangi abandi badde ab'ensonga era nga balina amagezi na buli kimu ekibafuula ab'ensonga naye nga tebalina mukisa kati bwinze bwe mbaako gwe nkutte ne nti natunulira ng'obwongo bwe tebumusaze namanya nti nandikedde bukesi ne nti kubanga babikola olinaga nti kati ngenze bugenzi ku kkubo kansangani gwe nsanze gwe nkuwadde ekyapa from nowhere nedda njagala omuntu ofune ky'otuuyanidde omuntu okera ku makyalo nga nti mwami Rugonvu nkulabye oyina akakadde mpaka etaano nsooka kubuuza zaaki era abantu bagi baga nti mpa ku ssente ndyeko kigambo kya busirusiru ekyo njagala omuntu afune kyakoleredde era ng'akigwana kakati waluone yali abuza nti era kino kitusumbuwa nyonga abuza nti afunira muwa yes alowoza yali nennyo ebyo ebintu bibiri bye bitusaanyizaawo abasinga baagala kusooka kufuna nnyo ne beerabira nti tebalituuka kaseera kafuna nnyo kubanga bwe bali eggulo si bwe bali olwaleero naye era tebayambanga ekigambo ekirala ekitusumba bakiyita nfunira muwa nfunira muwa yatusaanyizaawo buli muntu anoonya waafuniramu omuntu akita kwenchanaga Carlton jangu tukole fena eno timu gye nkoze nayo sina muntu kwenda sasudde sente naye natunulidde abantu abasobola okutegeera ekintu kino nibaga nti tubeeko be tukyusa obulamu nti abasinga bandibuuza nti kati atuyita tukole fe tufuniramu wa abeere ne bishobi abasinga jja kati waliwo abalina endowooza nti Rugonvu's Show ekyamukozesa empaka ezo lwakuba kuwanika YouTube ye eyo ndowooza yakya baviewa bawere sheno bw'otunuulira omuwendo gwa ba subscribers gweyongeddeko naye bw'otunuulira ssente zensobola okukola omwezi ziyinza obutawera bukadde bumeka bubiri mu butawera bukadde bubiri ekyapa kyokka kya bukadde 15 bw'otunuulira expense in fact empaka zino bw'ozibalirira ziyingidde ensimbi eziri mu bukadde 3 kakati nga ne bandi badde onoonya kintu kya ganti mpuliremu ku YouTube era kibadde kivaayo emyaka nga 10 maaso okugizi kyokka nga tino mwaka ogujja tulina okutegeka naye singa tojjamu embeera ya nfunira wa ne tukkiriza nze buli lwenda bw'omuntu ayitako mu mbeera enyigiriza nga nagiyitamu ku njagala ngimukyusize buli lwenda bw'omuntu atalina mulimu nga nzijukira ebbanga lina mala nga ntambula ku street nga sirina mulimu nga nti bwe mbanyira we nsobola omusaka muwe buli lwenda omuntu apangisa nga nzijukira bwe nagoba ku nyumba za baasi nga nzijukira bwe baasi yagoba nga nzijukira bwe nagoba mu kazigo ewa mukasa nga watambula ku nyingi nze nagenda okufuna kye akayumba kakato na manya akayumba kaginawo kamanyi zenge byange bibiri kati abasinga baagala kusoka kuzimba zibangalo yes nze naga nti nga nfunye ekisenge ne dilo wenne bakane famire yange abana ne basula nebafuna basula nebafuna wensula ne mukyala wange abana twabasuzanga mu bikopo era kati bwe mbanga nfunyira nga bose ebigero mala kuwulira tubalinnyako lwaki sibanga omulala gw'enkyusa kati badoga nti nga watambula nze nagenda okufuna akayumba akange nga nakapangisa ennyumba munana ennyumba munana naye ennyumba gye nagenda okuvaamu okudda ewange yali ya 12 e Kasubi waliwo omukwano gwange omu yankyalira wano erungujja nangamba yali asula najja nankumbi nangamba nga lungujja tebannamukola naga nti gwapangisa gwasula mu nfuufu omupangisa talina kusula bubi era kati waliwo abalina mu moto ento omupangisa talina kusula bubi
na ye yanvuma ngo kusula mu mfufu kayumba kali ka mitwalo mukaga ndozi mpaka kati ya chapangise naje na ngombe kitegeza nti yete yaina target yaina target mas yaina go wasulanga wali olwa target je waina nga njagala wali kigize je bakoma ngo kumvuma nga jengane ye nkuyo sonde so nzikiriza biwanvu betusobola okogera ku mteka teka zino na yenja bagambe kintu kimu kano simagezi ga lugonvu era bonna bagamba nti lugonvu we bale simagezi gange era si busobozi bwange era si kusala wo kwange kitibwa tukiddiza mukama kama manyi ga mukama kubanga abantu bangi abankubisa emirundi ngaka kadde kubanza sina kyennina nandi gamenti sende zino ezekyapa kangule mwaka motoka nange mpona aka kadde kalunda aganya kempu naye naga kansigale mu kapiripiri kange akapinta pinta mbone gwe nkyusiza obulamu butere yes mbeera eyo tukitwagala basi bula tukwatagana olunaku olw'enkya sawa ze zimu sawa zaffe sawa nnya tezijja kukyuka tutwala omutendero gw'okubiri paka asatu mulumu bwe tunaafuna omuwanguzi tumukwasa ekyapa mba bali malisa eriboogere babikulya balungi mirimu nze ndi wano olwaleero mbasiibule akawungezi ka leero mbaagaliza birungi naawe siibule ebibyo kuba gwe oli mukyala eddoboozi lyo baba baagala mbadde mbikukwasiza obinsiibulira abatugobeera ku Lugonvu's Show nze Carlton Scovia Nakamya mbeebaza okubeerako n'ababbinkanyi oba abavuganya mu mbuga embuga ya Seduge ebigambo byokka kwe ganabinaffe si byaffe n'ebigambo si byaffe oli musajja wa nkima oli muganda olwo luganda luganda naye mukama eyabituwa olimi katonda yalutuwa njagala okubeebaza era abali mu mbuga ne mbategeeza nti mwetegeke nammwe abatugoberera ate waberawo n'omuvujirizi eyali etaaze okutweyungako yes olugisi luggale jangu bera omuvujirizi agenda okuvujirira empaka zino tulabe nti tweyongerayo mu maaso mbasibulidde awo mweraba webale nyo balire ddala nze Ssentongo Frederick Lugonvu nange njagala kubeebaza mwenna bwe tutambudde olunaku olwaleero ne bwe tuzze tutambula omutendera oguwedde mu guwulidde tugenda kuyingira omutendera ogwokubiri olunaku olw'enkya amannya agasomeddwa abayiseewo ekkumi tugenda kubeetaga olunaku olw'enkya ku ssaawa zijja kuba bbiri ez'okumakya mubeere nga mutuuse wano ate era mugenda okuba akalulu kamwe n'okumanya buli omu agenda kuba nga akwatagana n'ani era ku olwo bwe munaamala okukwata akalulu aba n'akwata akasooka ekiro ku ssaawa nnya enkyalo bagenda okubanga ate tutandika omutendera ogwokubiri Carlton Scovia Nakamya akyogedde oyinza okubeera ng'oli enoga nti wadde mwami Ssentongo Frederick Lugonvu akoze kyakoze wadde abalwengo gino hardware aba Lugonvu Property Consultants batuyambyeko naye nze kanzije mpaka nze etike munnangirirenga main sponsor yes. Lugonvu Property Consultants yajja kubeera naye ate gwe osobola okuba ng'osoosowazibwa olw'okukyusa obulamu oyinza n'okugamba nti oyo omuntu bwaki ali mu mbuga ya Seduge ngenda kubanga nkola bwenti tukyayanirize enteekateeka ezo nze Ssentongo Frederick Lugonvu mbagaliza birungi bye tugamba nti Seduge 221 ku Lugonvu's Show kyapa kyataka Seduge wa 221 ku Lugonvu's Show kyapa kyataka Seduge wa 221 ku Lugonvu's Show kyapa kyataka.